Nze waso Emmanuel mwebale nyo kubanga mtu gobele ya tusinzira kuyugana na life so kubanga tukutusa kevi avri joka nsulia muli fine nyo mwebale nyo obude muwayo mkola chamanyi nyo ngabwe liye nkola ya NBS so kubanga kansa hapa kozibo na almost bulio mkozo omurunji ava bulio mkozo omurunji ava kwen NTV banafa ba NBS babele wanga mbulinze bulinze chile bika NTV ya Fuga Academy ya banafa ba NBS ntipi kubana jia omurunji banunga mwetika mundange King Kalisa ngo mkulu atuwala nation next media NBS alabi kanga mwetegefu ate mmalirivu okusasula omwendo gwonna ogusoboka singa afuna omukisa okukansa pano wammanga bwafuna omukisa okukansa Friday nakazibwe obaka tugene wali simbi simanyina kumanya ajja kubasasula bajjewo babadde nakulwa gulo nga tuli mu kuota ekye waliwo ennaku zino show ne mbate etabuse kuba nafa ba NBS naba NTV NBS ina catch up aba NTV balese mix show kadi gwade gutojera muziki eno kitokota kisani kene kitokota kisani kile King Kalisa nagenda ku Twitter wali wansi na uza nakazi we yamugambye namugamba bwati what is your price to get you on my team wetaga sente meka nakazi we ozito wa sente meka kugate ku team yange ya NBS nakazi we namugamba I am so priceless. My loyalty is everything. Meanwhile, NTV make sure ojulira bosi. Omchala yamzemu na mugamba ati tolina muwendo kuinza kungula. Tolina sente zojja kunsasula. Sirina muwendo gwenzitoa. Okujjako loyalty yange yesingo kubere nkulu. Loyalty mu Luganda how can I explain loyalty? Loyalty mu Luganda kuberanga oba buntukula. If I'm loyal to you, nga nkukirizamu we, byoyogera woligwa wendigwa webityo. Nga wala baganda baliro yeri kabaka wawe. Nti kabaka waligwa wendigwa, kabaka chino, maguru nyinji, webityo. Okubera nga, amanyo Luganda jachi nterizamu kwa urunji okunsi ngako. So, na mga watoso wala kungula Kalisa, sina sende zenzituwa zoinza kumpa. Embozi ya wadoko kutita nga kwetojira. Na mga amba no, lolite ya angeli NTV, yesingu kubere nkuru. Chile geza loite aba NTV wali kula kumachane mamu jisamu wesi gobo na abana abajamu wesi ge adichi usana gati katika ngende kwa NBS ni as of now nga sisi nda so ndoza NTV NBS owakini acha ina omulimu omunene nyo to make sure nti akola chone ikisoboka okusoko banga asuza abanafa ba NBS okubajjako na kazi bwe na is otherwise nenga lebi kana ya mtunulide nyo kubanga mtu atukilo kulumba ku Twitter na kasukira ekigambo ngecho mugana wange abamalide nga shade ne mulujude kwecho yachi mugambide muka boxi wabula ya mulumbya ku tweets ze wali ngensiyo ne kiraba nti kini ayaya na yagalani nakazibwa mutwali nze waso Emmanuel mwebale nyoko banga mtu goberera